nnyo akasozi naga nti mujje mujje nze nkola ebyewuunyo abantu ne bakulumuka ne bagenda ate abamu nga bange abamu tibaba bange kaakati nno muwulire bino abagoberera abantu be muyita ab'amaanyi Katonda nga anaakola ekyewuunyo tomuwa ttayimu akikola mu budde bwe mu kifo ye w'alonze ku bantu baasi kasita oli atandika okugaa nti jangu wano ekyewuunyo ku ssaawa mukaaga kigenda kubaawo ng'omanya nti ekyo kipange tuleetedde ekitangaala mu kitangaala ekyo mubeeremu okussa ekimu mubeeremu okulumirwa abantu bannaffe abantu bangi batwala ebintu by'abantu ebitali byabwe okutuuza bannamasaka okutuuza abaana babuulirira abaana olw'ensonga nti amateeka gabeerawo ne bukyanga abantu bamanya nti omuntu watta omuntu naye ekibonerezo kyagenda kalabba abantu basigala bakyakola ensobi ezo zezimu